ye no wabuli ngiri abeera mu ddwali. Kijja kitya okubanga ali ku office. Wano we njagala tukubiriza abantu. Njagala bana Uganda bano baveeyo. Batuwe evidence. Nti office eno bagiyita bwe bati. Ye yafiirideko omuntu. Tukubiriza bana Uganda obutayitira mu kampani zonna zikolagana na office eno. Okwewala okugenda ku office eno. Nze kino nkikubiriza nnyo. Nze sirwana na kampani yonna. Nze mpawula community. It is the final channel, be in the know, Calvin. Yes, sir. Eno yensonga enkulu lwaki nkunonya. E Saudi Arabia, abana bafa. Abana bafa, social media kati ejuddeko mirambo, je Saudi Arabia. Saudi Arabia yemu, ensigo zifuse ensigo, eze Saudi Arabia. Kampuni yavuddeyo, nenyonyula, nalabi press conference, jona jitadeyo. Chichia chitufu chidi Saudi Arabia. So, Saudi Arabia, ebisera bisinga buli wabaawo amawulire agatambula naddala ebintu bino kati olwali tubadde n'ekitrending ensigo na biki jjukira amawulire gano gatiisa abantu bangi n'aba balina ebirwadde butagenda mu ddwaliro nze nkirabyeko era nina ne evidence ng'abantu bangi abalwadde olinga mulwadde ne olw'okuba yawulidde amawulire ku WhatsApp group mwali nti we banakutwala mu ddwale bagenda kujjamu ensigo n'asirikira ekirwadde. Kirwadde ne kikula, ogenda okulaba yandibadde atwalibwa mu ddwaliro ajjanjabibwe. Bagenda okutuuka okumutwalayo ng'embeera ekoze ki? Egaanye. Eggulire lyasembyeyo Calvin. Omwana yafiiridde mu woofiisi. Ku woofiisi mpulira bagamba woofiisi. Woofiisi ogitegeera otya? So woofiisi ebanga eno, mebuola bino, emabega ebaayo accommodation. Woofiisi zino zibamu ebikula bya njawulo. So ensonga y'omwana oyo eyafudde, kyaginoonyerezaako. Kuba yafunde olaba banne bakaba bali awo tafunye buyambi naye atali ku office senga abadde mu kiyumba kya muwarabu twandigambye mbuno bulugazi apo bwa boss naye omuntu ali ku office afatia naye atera n'ekirala fe government wajigamba dda ndi ku ma office gano waliwo bulagajja vubwa amanyi nyo abantu bangi batulugunyizibwawo ku ma office abalaba sibibwa mu busenge nti baganya okukola ma office gano cheewunyisa nti kubako naba na Uganda. Ninewunya nanga bana Uganda omuntu natuko kufa mu mbere. Nga mwe mwenna abaliwo n'amasimu agasobola okurekodinga wegali. Nga toyinza kubira polisi. Toyinza kubira ambulance. Nekirala bakwata nnyo video ng'omuntu afudde. N'ogambe simu bajijewa. Nga tebakutte konga mulwadde. Nga mulwadde ati nange tenebuuza. Tulina confusion. Ne bana Uganda bannaffe. Aba okwagala otuwa amawulire g'abafudde. Naye ng'abalamu babala bakaawo. Kuba omuntu okufa tekiva mu byeri ndi afudde aba asoose kulwa kati twebuuza bana Uganda abali codings obutambi obwo ng'omuntu ono afudde tetubavunaana buli tetubavunaana kugamba naye mulinake mwandi soso recording awaki oshegera kuba kati muwala bwe yamaze okufa basobodde n'okubira polisi nejja era olaba omuwala nga bamutadde akantu ng'abalosawo webali lwaki temwakubidde ambulensi nga mulamu. Tulina problemu ndi abantu bana bagende ebweru n'ababeera ku maofiisa beetaaga okusomesebwa butye bwe bakwata ensonga zino. Before nga tonnayagala kutulaga nti olikoodinze nnyo eyafudde lwaki tokuba simu n'okubira emergency police ambulance bya bwerere. Era poliisi esobola okujja wadde kale babi nnyo basobola okujja ne bategeera nti omuntu ono embeera gy'alimu yeetaaga ddwaliro. Kuba poliisi weeba esobola okujja okujjawo omulamu. Kiyo kijigaana okujja okutwala omuntu ali mu mbeera embi. Kuba nange ffe tukitwewuunyisa nnyo. Wano mu katambi salabyemu muwalabu. Bonna abeetoolodde omuntu afudde n'abeefula abakaabakaaba bana Uganda. Tebaafuula bakaaba. Nti kati nga nkubuulire. Weweefuula akaabakaaba y'ensonga nti munna afudde ng'olaba. Olw'okuba oyagala okutuukiriza omukolo nti buli mulambo bakaabirako olw'oweefuula akaabakaaba. Ne tubuuza omuntu ono yabadde mulwadde nga muliriddawo. Abawala bano bagenda ne babeera ku maofiisi eyo ne batandika okuwalagana ne bawala bannaabwe naye nga boogera olulimi lumu. Nze nkikubuulira kino bagenda ku maofiisi awo nga weebali naye nga tebakolagana naye nga bava mu nsi emu. Omunayuganda nze mulinako evidence mu kukutulugunya ng'ate mwogera n'olulimi lumu. Baagala nnyo okwegula eri bakama baabwe baagala nnyo okwegula eri abawalabu ne beefuula abawalabu. Naye omuntu afa atya nga temuliwo muntu omu ne bwe mwandikubye bukubi nduulu yandiwulikise. Ne omuntu n'afa
twandibadde tunyigira nnyo abawarabu n'okuga nti be babye nnyo singa be babadde beetoolodde omuntu oyo naye bannayuganda abasukka mu bataano ne wabulayo n'abakuba endunu ti bannayo ono alwalidde wano ebbanga weriti nina amala okufuna ne mukwata omutango ekintu ekyo nkyewuunya nti buli ssaawa akatambi akajja kaba kaafudde obutambi kale waliwo obujja obw'omulwadde n'ate obutambi obujja nga bwamulwadde ebiseera ebisinga yabaako ekutte mu kiyumba nga yeekutte mu selfi naga bannaye ndi wano nfa mu nyambe naye wemba ku woofiisi ng'omwana ono we yabadde ng'ali ku woofiisi kino kye nandisembyeyo okulaba omuntu ofiira ku woofiisi yo okitegeera because gw'oli kampane obeerawo obalaba buli lunaku ate gwalina okutuukiriza amateeka gano nga n'omuwalabu tanagasa mu nkola ne woofiisi weetuukidde okulaga ajjalira obulamu bw'omuntu atuuke okufiira ku woofiisi ddala omuwalabu yanamutwalabasuubira nti nno woofiisi obeerawo obeera product ki obeera nga agamba factory ekoze omugaati ate teyagala gutunda guvundiraokitegeera nti nkoze ebyamaguzi byange because abaana bano okubanga balamu ye business ya office bane ku kino lwaki omuntu yandibadde alwala n'abeera ku office omulwadde yenna owa buli ngeri abeera mu ddwaliro kijja kitya okubanga ali ku office wano wenjagala tukubiriza abantu njagala bannayuganda bano baveeyo batuwe evidence nti woofiisi eno bagiyita bwe bati ye yafiiriddeko omuntu tukubiriza bannayuganda obutayitira mu kampani zonna zikolagana na woofiisi eno okwewala okugenda ku woofiisi eno nze kino nkikubiriza nnyo nze sirwana na kampani yonna nze mpawula community kozi sijja kugguka naye bwe nkugamba nti kampani eno ye yafiirako omwana e Saudi Arabia baalemererwa okumutwala mu ddwaliro n'abeeraawo ku woofiisi n'afiiraawo ekitegeeza naye bwona agenda mu woofiisi y'emu kyekigenda okwapeninga kati tugiboole tugisosole osigende bwe tusobola okuyamba abantu bodda ne ngamba nti kati kampani zino oyinza kubanga nazo tuzimeshoninga nti woofiisi bagiyita gundi bw'onaayitira mu kampani weetyo ojja kutuukayo bw'onaayitira ne mu kampani gundi ate ne tusaba ne gavumenti ya wano egitaminatinge kubanga tuyinza kutugamba omuntu yafiiridde ku woofiisi yafudde atya yafudde ki lwaki temwamututemunga tukyali ku kyoba baana bannyinaffe okufiira eyo ne tulaba wala wokka bebafa abasajja tebafa n'abasajja bafa wan tikyalaaminga nnyo nti abakyala be bafudde naye abasajja bafa bw'otunuulira Dubai tukyalinayo n'omulambo gwa muganda waffe naye era yali yayita mu kampani neyafairayo Dubai kale katusabe ebintu ebyo bitereere tulabe nga bitereera wano e Uganda era nga tuvudde Saudi Ensigo nayo biki Nairo treasure gate gyo yavuddeyo neekola press conference ngaenyonnyola nti ono yafuna accident omwala ono NTV gwe yaleeta yafuna accident bwato n'afuna ekizibu ku nsigo nemugibwamu ne bamujjanjaba asobole okuwona adde ku nnyonyi ka famire yo kyegaana ne baloya ba famire ebya Nairo gate biri bitya kase eyo nagikulagako wandagako ku kase eyo kase eyo nagiwandiki na complainingako ku kampani eyo mu 2022 ku nsonga z'omuwala oyo ng'ali mu ddwaliro nga tawulizibwa nze ekyokugibwamu ensigo sikimanyi kuba siri musawo naye ekyomuwala oyo okubeera mu ddwaliro mwaka mulamba ku allegations ezigamba nti yafuna accident ne boss we kyekyo nkikiririzaamu kubanga ye complaint gye twalina ebiseera ebyo era omukyala oyo ne bamutulaga ng'ali muki mu ddwaliro naye neebuuza bwe babanga yes kize nti yagibwamu ensigo lwaki gavumenti ya Uganda tekwata muwalabu ng'obusobozi bwonna ebulina abannayo geti bo bakwate ati kyenkubulira yes abannayo geti muwalabu tusooke tukwate mmwe abaliwa ati kati kankubulire owa Nairo geti mukwate kituufu naye bwe bamukwata kigguka oba bagenda muta ekyo kiggweeraawo kubanga labayo nzomanyi njagala nnyo okulaga nti ekiiso ky'embuzi kirekerera eyase ne kitunuulira obuzungu bw'abaaga naye ng'eyase muki mulala gavumenti ya Uganda erina obusobozi bulungi erina ne embassy enamba ekola ku nsonga z'abakozi mu ggwanga lya Saudi Arabia omuwala ono yamala omwaka mulamba mu ddwaliro embassy bwenjogera nabo bagamba baatuukanga nayo ne bamulabako twagala bano bonna tebannannyonnyola embassy eveeyo ennyonnyole omuwala ono yali mu ddwaliro omwaka mulamba ku allegations ki yaliyo lwakugibwamu nsigo yaliyo ku lwa accident gye bagamba nti yafuna
accident ne bossi we ne mufiramu na abana ba bossi be babiri so twagale embassy ngayo etuchikirira muri jonyeye ye Saudi Arabia eveye nyonyole ku bizibwe byatuuka yeyo so government bwetaleta embassy eya Uganda netaleta embassy eri ku ground kuogera ku nsonga za happening la Saudi yo wanolina avayo na avayo yana yefulangazi manye nyonga ali Uganda baba batulazenti government te coordinating era ne embassy jagendo jibuza nti fete banatubuza ku nsongezo bo bakola byabwe so government ya Uganda ngeyagala mazima matufu genyini esoke tubuliza ambassador kuba omwana ono yakiriyalingibwa government okuveeri okujja wano batubuza kwanza ne barua ze twawandikira government mu 2022 ngo mwalo na alipondere bazi receiving era ne bazanukula batubulire ku report je twaba reportingira embassy kubanga bajiwandikira okola consular visit mu dwali yakola consular visit ku nsonga ki era omwalo ono bwaba yagwa ku accident compensation insurance biruwa okay ensonga ezo ziri mu koti bwana labye nga banyonyola katusoke tuzireke ensonga ezo ziri mu koti tulabenga ensonga ezo teziri mu koti omwogezi wa side ekibuli yavayo nakugamba ngenda kwebuza ku IGG tunonye misango je tuteka kabachi aba company ya toro muntu wewe kanne misango tebakola chi tebajimanya kubanga ninga wali wo boss wo mwarono ya mtu ala mudwalio na abera yo mwaka mulamba yo wines a nebu zam bwe baba ganjo mwarono bamujja mu Ensigo siki wakani ne chinteka mu doubt omwarono yabalo mwaka mulamba mu ICU omayisende ze bamusasanye zako ndeyo bizibu ositegere ogere kudoni waliwo era Saudi Arabia era donasia jali eyo doni echi donasia donasia waliwo butambi wode butambulanga waliwo muna Uganda atunda banne yoyo donasia waliwo echi wale echo kibaita chi donasia kibere eyo byalemererwa okukola omayi waliwo problem buyene bawe kutolo sabantu ne babatunda ate babajemwe nsibu katuina problem kati soko nyonyole donasia kati donasia motemo mumanyi yani waliwo omuntu bakubanyi nafe bana atenga simu bubi nga ne wana Uganda yenyini yalita ina wasobola kukola ne muwalabu na ayamba na agende bwetu kati we unyanyiro ati donasi ya yale medero kola no buwarabu kubanga na wano wenyini taina business ya liyaso kola kukola u bubake ndee buwarabu ne bale medero kukole imirimu ne bata andiko kutolo sabachi na uli dedi wali yawa na Uganda buba akola business ya kutolo sabandu katika angubodi yechino ule baba nyina febabe ila kuliski nga bako lila mikono mitufu ila nga bali mikono ja company ne lisiki yojimanyi jebabe ila okole romuntu okolera omuntu nga tali mateeka gwe mwenyini watoloka ne gwakwata banno botoloseza ne bava mikono mitufu noba waba walabu olaba ali mu nyumba akugamba nti Ensigo yange eri kulisiki naye ate kati gwe ono gwo connectinze mu bino ebitamanyiddwa ebiwolerwa nga waliwo n'obwa malaaya ye bwakukozesa ati kyenkubulira nga alina ekiyumba bakiyita chatting ati aha nti afuna ekiyumba nakuteeka omu chatting nga passport yagirina akati bye bino ebintu byenzi gyambagamba era bye tujja tuwogerako oli naaga nti abantu bano tubanoonyaako ntalo naye bano abantu baalemererwa okukola bo babeerawo kulwa abannaabwe be batoloseza abaana be batoloseza babanyiga mu bwamalaya kuba tebalina mirimu gye babawa naye olwokuba bo baagala okubeerawo n'okusigala nga bayingiza ne batandika okutuntuza bano oli amaze okutolosa ayagala okugyako sente tomanyina gy'ozijjaza ogenda kumuwa n'emirimu tewali naye ye ayagala akunyige mu bwamalaya kuba olina okusurvivinga gye wava tokyaddayo ne pasipooti yagirina n'ebiwandiiko yabirina n'engoye zo yazirina ng'olina kukola buli kimu kyonna kyagambye kyewuunyisa nnyo nti omuwala ono akola effujjo eryo n'okukola obuzibu buno ku bannayuganda naye ng'embasi kimanye nti ali mu ggwanga eryo olaba obunafu bw'embasi tetujeewuunya nnyo butavaayo ku zina ensonga enkulu munayuganda jiddamu Ensigo obanye uganda bayinza okugamba ali connected katonda alina engeri gy'asasulamu abantu waliwo omusajja wamuyitanga ali jaba ojjukira we yeekuba oba girlfriend oba maani yamukuba essasi naye nga waliwo obutambi obwafuluma nga batwala abantu eri ng'ataagamba mukozi wa gavumenti donasi yabamunoonyereza bulungi donasi yatakolerangako gavumenti takolerangako gavumenti amaanyi agaja yali Kadaama eyatoloka neyefuula nti kozi si yekka ye yatoloka bangi abatoloka ebaala abalinga donasi lwakuba nti yegwe tumanyiiko ne twewuunya bunafu bw'embase nditayinza kuwata muntu ono ku nkona kumuzawa donasi yamanyaga matufu gamani because embassy tejja kunonyaza ati nkubulira no labayo embassy emumanyi bulungi
Goroza company ya mtu wala temu manyu. Lwati tewandikira embassy nti omuntu ono atulugunya bana Uganda mu mbeera bwete. Olaba obunafu bw'abantu bano mirimu gino. Okitegedde kati ojja kukiwulira nga banenya TikTok donors yango omuntu. Naye nga bakimanyi nti waliwo n'abasobola okumukwata gwa muzo. Naye nga kampuni ya mtu wala esobola okugamba donors ya yegundi. Ne passport yeye. Ne passport yeye. Yatoloka era ali wana avunaanibwa amateeka. Naye tebakikoze. Munaalongoosa mutya omulimu guno nga ne bisobola okukwata kote mu bikuteeko. Kuda final chano kuhuli nyongelo kujukiza Antom Connect Properties Uganda Limited. Ye tuteka maka sendo kubeda nga tukuwa mauli lebo lilu. Naku, tamla ni Calvin Kayanja Immigrant Care Services. Na yete kawa mafuta na igamba da final chano. Nonya mauli le gusa insonga zino wezibazi guse. Ate tamla ni Jolink Restaurant and Bachileka bala mpya nyo. Osobolo genda ono oliawo, nukuleawo party, nukuleawo wedding meetings. Donasi yanga tumaliriza president abantu bagamba kituve wano lero njagala okubiriza bonna abawala n'abalenze abali mitala wa mayi be wale batya donasi ya mukolere mateeka mubere mamativu ne sente ntono ze wagenda okukolera kuba avane Uganda ngozi bazemu ngazi kumala sira bakiki kutuusa bwero atotandike kuwanka wanka nti bwe nkotoro sogenda kolera sente nyingi oba mu risiki muganda wango ja kufuna ebizibu nenga tewali asobola kubinyonyola nga buli omu yenna yekwasa gwe era gusalira gwe. So tubeere bamativu era bakkakkamu ku buli kimu kyonna kye tukola. Tufube nnyo okulaba nga tetuva mu mateeka. Tufube nnyo okulaba nga tetuva mu makubo matuufu gatutwala wabweru. Kudda bulamu bwaffe kubuteeka matiga nga tukukwasa abantu abakyamu. Okay, this is the final channel B in the know. We out for now.